Bakansala bachika ku Gombolola ye Gombe mu munisipaali Nansana bayombaganye katono kubula ko kulwana nga kwe bagasse n'okweyogerera ebisongovu ng'entabwe evudde ku mbalirire yayisibwanga ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'okutaano omwaka guno kyokka bagenze okugireeta nga yafeese zino okugikakasa zaagikuba ko da stamp ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi gwe gumu ogw'okutaano ekitegeeza nti bano baali bayisa byoya byansuwa. Tuna lepo senide, musensho nyeno, musituke nubi. Ngeenda kuwa luli nge mbunde buwebuti. Mugo basa kinte. Budget yetuletedwa ngeliko stampo satu. Na yenga buli office, office ya mayor, office ya town clerk wa Gombolola, office ya municipality. Bulanga baziteka ko omukono, nginakuzo mwezi 15. Na yenga bai nakuzo mwezi ezo, council itinaba na kuyisa budget. Minister, Secretary of Finance, yatuletera motion niyo, inakuzo mwezi 29, May. Kansala bagamba nti kino ekikolwa kyakubayisaamu maaso wamu n'okwagala okuwutanya ssente z'omuwi w'omusolo kubanga ebintu bingi ebyali mu mbalirira gye bayisa nga byaggibwamu. Era budget eyo yino edeeti eriko 15 ate twagiyisa 29. Kitegeeza ffe twagenda okuyisa budget eno nga bo baagikoonako da stamp. Bano balaze era obutali mumativu ku nsonga z'ettaka eryagulibwa mu mwaka gwa 2017 okuzimbako ekitebe ky'eggombolola wabula ettaka lino ne liwuttanyizibwa tawuni kiraaka kasimu n'abuzaawo ebiwandiiko ebirikwatako n'oluvannyuma n'abategeeza ng'ettaka lino bwe litaagulibwa. Naye ekyannaku nnyo nti ettaka eryo lyaliko era akakiiko mu 2017 nga tawuni kiraaka ono mwami kasimu akyaliwo ne lireeta lipooti ng'eraga nti baagulawo kasimu n'abeera witness ku ndagaano ne Twezala mwami Semuwemba ne Sebuliba. Naye olwaleero basomye ekiwandiiko ekiraga nti awantu tewaagulwa sente y'omuwi w'omusolo egenda kubebbibwa bw'etyo fenno tetugenda kukomaawo, tugenda kunoonya sente y'omuwi w'omusolo wonna we yakwata ettaka bateekeddwa okulisesema. Okyo bayita obutamanya kye kisumbwa abamu ku bannaffe kubanga oba olumiriza olumiriza n'obuki gw'oyinza okuleeta obuwandiike ng'oleeta gundi namusuubiza ngenda muguza. Nkusuubiza mba maze okuwa gwe tosuubiza n'olimu otuukirira. Obuzibu bwe tulina nga Gombe Division tulemeddwa okubeera transparent and accountable to all the assets that we have as Gombe Division. If possible, bwe baba basobola otulaga assets ze tulina enkaayana zino zonna tezandibaddewo. Naye obuzibu ebintu babikolera biryawo, babikola bwe batyo, babikola bwe batyo. So kati obuzibu bwe tulina ze ssente z'omuwi w'omusolo eziwandiikibwa nti ddala zaagula ettaka erya Gombe Division. Essaawa zino gye batulaga nti waliwo bino ebiwandiiko, ebino ebiwandiiko weebiri ate tebiriiwo. Town clerk of Municipality ye Nansana Festo Tandeka asabye basonyiwe town clerk munne eyaliwo ng'embalirira eyita wamu n'okusonyiwa Mayor Ronald Kasirivu Kabembula olw'okuleeta embalirira etali ntuufu n'asaba watekebwa akakiiko akanoonyereza. Honorable members, nammwe njagala okubatuma ebirowoozo byammwe mutandike okubikuŋŋaanya.